n'okuttibwa mu mawanga g'omukago gwa East Africa z'enjovu olw'abantu okuzitwalako amasanga kubanga gagula buwanana. Mu mbeera y'okutaasa ensolo zino n'okuzikuuma mu makuumiro, gavumenti yavaayo n'amateeka amakakali okusobola okunyweza yenna eyeenyigira mu kutta ensolo zino. Abeetaba mu kusaama amasanga batono nnyo era tukoze bulungi, tulaba nti tukendezezza obuzibu obwo era enjovu gye zeeyongera obungi. Mwaka wefuwe okukuuma enjovu n'okutaasa obutonde bw'ensi, ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsolo z'omu nsiko ki Uganda Wildlife Authority beegasse ku bannakenya abali mu kaweefube w'okutambula okusomesa abantu okutaasa obutonde bw'ensi ssaako n'okukuuma ensolo zino nga nnamu, era nga bano olwaleero basembudde ku kisaawe ekkolola okutandika okutalaga ebitundu bya Uganda nga basomesa abantu ng'eno gye banaava okwolekera amawanga amalala okuli Rwanda, Tanzania, Congo ne Burundi. Babadde batambula nga bagunya enjiri ey'okukuuma ebisolo bino eby'omunsiko nga bassa essira ku njovu. Bayingira mu Uganda wiiki eyiseewo embe mu kitundu nga bayingirira e Malaba. So babadde batambula nga bagenda ku district councils, bagenda mu bibuga. So olwaleero batuuse wano e Kampala. Akulira ekitongole ki Uganda Wildlife Authority Sam Mwanda asanyukidde kaweefube ono n'ategeeza nti wakwongera okusomesa Bannayuganda. Ono asabye bannansi okufaayo okubabuulira ensolo ziba zitolose mu makuumiro okusinga okuzitta kubanga zikola kinene nnyo ku by'obulambuzi bw'eggwanga. Kakatako nnyo nafe okukuuma ebisolo byaffe kubanga jjukira nti twali tuweza emitwalo 300 mu Uganda mu mwaka gwa 2007. Wabula alaze essuubi ng'enjovu mu ggwanga bwe zeeyongedde obungi bw'ogeraganya n'emyaka egiyise. Kati zitandise okweyongera, tulina wonna kanaana. Mu ngeri emu bano era bategeezezza nga kaweefube ono gwe baliko bw'atunuulidde okutaasa obutonde bw'ensi nga mu kaweefube ono baakusimba emiti okusobola okuzzaawo ebibira ensolo mwe zeekweka. Africa Climate Week tugenda giselebratinga nga tugendeyo mu bantu abaliraanye abaliraanye ensolo. Tugeze kukola kati naddala eno enjovu. Enjovu lw'ebeera wabeerawo ebisolo ebirala. Enjovu bw'ogisaanyaawo ng'ensolo ezigisaanya. Jim Justice nga yakulembedde mu banne abatambudde okuva mu ggwanga lya Kenya atubulidde ekigendererwa kyabwe. To create awareness as into why we are losing elephants, why do we need elephants, and how can we mitigate the drivers that are making us lose the elephants. I use the elephant as a point for conservation. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Doctor. Eyo nga tuvuddeyo abakozi lukaga.